nebyonga tubita debali Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II asiimye neyeetaba mu kusabira emyoyo n'okujjukira ebyo byonna Ssekabaka Edward Chwa II abaana n'abazzukulu bye bakolera Obuganda bonna omwali okukulaakulanya Buganda n'okukuuma ebyobugagga byayo. Okusaba kuno kuteekeddwa ku kkanisa ya Omega Healing Center e Namasuba nga kwetabiddwako okusingira ddala abalangira Abambejja ne Bannaalinnya. Ssaabasajja ku mukolo guno atuuse ku ssaawa 4:15 nga nziddwa omumyuka wa Katikkiro asooka Ambassador Emmanuel Ssendaula wamu n'akulira ekkanisa ya Omega Healing Center e Namasuba Maleko Kyaze. Wana gode we kisimbe kyazimbiddwa omusumba Kyaze era oluvannyuma yayingidde mu kkanisa okwetaba mu kusaba. Omusumba Kyaze yeebazizza Kabaka okusiima neyeetaba mu kusaba kuno wamu n'ab'enganda ze batunategeeza nti emyoyo gyabo bye basabira tegibali tenna kubula ssanyu kubanga bajjukira ebirungi byonna bye bakolera Obwakabaka. Olwaleero Ssaabasajja bw'abadde ayingira akolezezza ettaala ennyumba ya Ssekabaka Walugembe Muteesa era yeyeyaka symbolizes that waliwo yabadde atidde ngalowooza nti tuzze kumubaga naye mu butuufu kuffe tetulina nnaku. Ssebo kijjawo bulungi wa nsaafu. Omusumba Kyaze bwana isi Ssaabasajja n'abalangira kwosa n'Abambejja ne bakuma emisubba kwosa n'okuteeka ebimu ku bifaananyi ebyabannaabwe abassa emikono okulinda Bakabaka. Ssaabasajja atuula abo nno basaaba baana b'omusaayi kennyini akadde kanaye Ssaabasajja nzikirizaamu. Olwa basomedde ebintu Ssekabaka Daudi Chwa bye yakolera Obuganda n'engeri gy'alwanamu okulaba nga Buganda ebeera obumu ku Bwakabaka obusinga amanyi n'abantu okwekulaakulanya. Kabaka Daudi Chwa yakulemberamu enteekateeka ey'okuzimba lutikko y'abakristaayo ennamirembe mu 1919. Abasumba ab'enjawulo basabidde Ssaabasajja ne bamubuulira biki bye bayinza okukoleramu naye okulaba nga Buganda eyongera okumuwona amanyi kubanga Ssaabasajja yeka alina ekisumuzo ekiyinza okugikomyawo. Ye Ambassador Ssendaula mu kwogera kwasibya abalangira n'Abambejja bwetutalanga nsonga zaabwe mawulire naddala nga waliwo ebisibi babula batuule basanjulira obuvunaanyizibwa. Ekyo kisobozese ensonga ezo eziba zeemulungizibwako okugonjoola obulungi awatali kuzitwala mu mawulire. Ssaabasajja mu kwogera kwebazizza Pastor Maiko Kyaze olw'okuteekateeka okusaba kuno ate era nga kubagatta wamu ategeeza nti ekikolwa kino kirungi ate era nga kiraga omuntu okufaayo ennyo eri abalala bw'atyo neebaza Katonda abawadde amaanyi n'obuvumu okulaba nga bayita omwaka ogwedde. Enkolerero nnungi nnyo era ndiwagire kuba eyongera obumu mufe wennyini. Omukolo gubadde gwa kitiibwa, gubadde gwa ssanyu era nsuubira nti emikolo nga gino gijja kuba nga tuddamu okugiteekateeka. Kabaka omaliriza nde mu lubirirwe Ronald Kakooza yakusakidde gwe eno ku Babukedde TV.